General Yoweri Kaguta Museveni w'owulirira bino ng'asobeddwa eka ne mu kibira anti eggye lya Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine limubuzizza embiibya buli ky'ayiiya kigaana buli ky'apanga kigaana ne kye yasuubiza mbu group ya Kyagulanyi nja kugimalagho emulemye kati ate ye yeetandise okuggwawo. Asooka olabe kano akatambi ogenda kakasa nti General Museveni ebyasiba bikutuka buli ky'agezaako okuyiiya kigaanye anti Kyagulanyi afuuse ensonga. Museveni bukyanga owamba bannayuganda, bukyanga otta bannayuganda, bukyanga obuzaawo bannayuganda, baaba weebulizaawo kibalama. Ogenda kukola diversion mutwalo, tetugenda kukoowa kubanja baganda baffe bewatwala, ekyo nkikubuulira. Ogenda kukola diversion kakadde zijja kutrendinga saawa oba olunaku olwokubiri, tubanja baganda baffe. Nkubuulira, twagala baganda baffe bewatwala ng'ensi yonna eraba. Wagenze n'okiraba ng'abasiraamu batandise okubyogera. Emabegako awo waliwo sheeye yavaayo n'agamba mwana waani agwanibwa okubuzibwawo n'atawozesebwa n'abuzibwawo bubuzibwa nga famire ye temanyi gye yalaga, wabula nga mwe mwamutwala tebamanyi oba yafa oba mulamu. Mwalaba basheehe batandise obyogera. Waliwo sheehe omulala eyabyogerako awo n'agamba nti omanyi byali byasigalirwa kwogerwako ba people power bokka bokka nga be bajja ne boogera amazima bokka, naye abasiraamu babadde batandise okuvaayo okubyogera amazima. Waliwo sheehe omulala eyagamba nti ebyo byonna bye mutwala bye mwekyangakyanga nabyo ne mubibba ne mukola biki, n'abaana bo b'oyagala okubirekera bayinza obutabifunamu wadde obiganyulwamu. Mwagenze olaba abasiraamu bazuukuka batandika okwogera amazima ge mutaagala kuwulira ne mubakubamu diversion y'omuzikiti. Emabegako awo abasiraamu babadde batandise ovaayo nga boogera amazima agabadde gakyabuze ne mubakubamu diversion z'omuzikiti, naye nga kimanyiddwa lwatu mulabe w'obusiraamu Museveni. Tewali musiraamu atakimanyi, naddala ng'oli musiraamu waddala, tewaliyo musiraamu atakimanyi. Bukyanga owamba bantu kibalama ye baaba ogenda mumuwulira, ogenda kumuwulira. Twagala kibalama, twagala baganda baffe, kitegedde tuli wamu, twagala baganda baffe bakwatibwa nga tebalina misango, kitegeera mubaleete tubalabeko. Mwabatwala abasinga mwadikire yalinga nti mmwe mubalina mu ngalo zammwe, then mubaleete tubalabe. Yes, mwe mulowooza tugenda kubeera nga bubuzi nti bajja buzi mu kisibo ne balondamu kamu ne batwala ne basala obulala ne busigala nga bugaaya malagala. Mwe mulowooza tuli bantu, tuli bantu. Ku mulundi guno twagala baganda baffe, tetugenda kuva kweyo ensonga. Ogenda kutukuba diversion ozireete, ozireete ebbanga nebbanga nebbanga nebbanga. Wallahi tetugenda kuva ku kubanja muganda waffe, baganda baffe bewakwata n'obasiba mu manjo. Museveni ajja kukifiiringa, ajja kukiwulira nti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine mulalamu, nti guno omulembe si gwe guli ogwe gwe yali amanyi. Diversion nnyingi agenda kuba azikola, buli kimu agenda kukikola, naye tagenda kusucceedinga nabyo. Guno omulembe gubalemye, guno omugigi gw'abano abaana gubalemye. Ne wonooleeta ekyo tuyinza okukkiriza, eyinza okuba nga tebadde diversion, kale nga lwo bwe baagala okubbirako, naye setting guno omulembe muguleke, temukyagusetinga biri bye mwase mwe, temukyusaamu enkola y'emu. Baade bamanyi nti tusooke tubagugumule, property 8 zigenda bacakyalike, buli omu ajjeyo ebiso, abasiraamu balwane beeyiwe kuli kuli. Kati ate waveeyo muzira kisa alabike agambye ngenda kusasula obuwumbi 19 mu wiiki 2, kantaaseeko properties 6, ebbiri zembangula. Abasiraamu mwe bonna bonna mubaleke tuwanike emikono tugambe bannange ono yanunudde obusiraamu. Wallahi guno byonna byonna bye mukola bifu. Ekisookera ddala Abamu mwabadde mutukutte obujega nga tukituddemu ekitebe nga mutuvuze mututwala naye mwerabidde ekintu eki waliyo abaana kuno nga be bafuga ng'ate balina obudde n'obwongo bwawatuula n'akunnyonnyola nga wallahi toleeta abo be mwaweerera abo be abo abaasoma ab'ebitabo ebingi nga bafu toleeta kati mwerabidde nti waliyo obwana nga bwaputop bawumalu kisekka bakina saalakke n'abalala bangi bali abaana bugugayo bannyonnyola ensonga nze nabadde mpedde ate mbalimbe nabadde mpedde nga ndi mu layini neegolodde ate ebintu jjukira simanyi nabigoberera bulungi ndabako kitono obudde buba tebumala kati mba mmanyi munnange wekityo wekiri naye ne ŋŋamba nedda waliwo abaana abagezi hmm. ne mwabadde mutukutta obujega naye ku luno omuntu abalira jejja ebintu bino ebyekisiru yeetaaga kukwata yeetaaga kukwata ababuulire akolera ani bano abantu bandiba nga bakolera kyagula gwe tosobola kubala bintu ebyo byakijega nga weradde nti guno omulembe mulalamu mulalamu guwuliriza gwanalayizinga ate ekisinga obukulu balina history ate batereka buli kyokola kati balina kyebakirifaalingako kati kiba kizibu abo bakola ki bawuddiisa guno omulembe mulalamu guno omulembe gwa Kyagulanyi mulalamu muyinza obutakoowa kuwamba bantu naye bano okuwamba oba mulowooza kuyamba mmwe nze kuwamba ndaba kuyamba Kyagulanyi kuba kwongera bantu busungu kwongera kuggula bantu maaso kwongera kuleeta bukyayi mu bantu okuwamba abantu ne Museveni ani awamba abantu okimanyi awamba abantu yagala okujja ku ntebe naye bannange mhm. kati ebigambo by'abasajja abalina endalabuusi ab'ebirevu ebinene abasajja abakulu abasoma eddiini bya kifere tulina wuliriza bavubuka bato siraamu naye nga obusiraamu Hey, General Museveni ah, kino ajja kifiiringa nti ate abawagizi ba National Platform si mandaazi si mannyo ah, si mmere kulya eh, bano abaana bagezimu era bamukuba ah, sayidi zombi takyatere takyalina waateredde buli kimu akyebuuza byatandika bitya okutuuka eno naba nga takyalina mirembe ye kennyini General Yoweri Kaguta Museveni olw'ebyo ebikolebwa ku Bannayuganda nga buli kyayiiya ate Bannayuganda baba bamusooseeyo dda nga bakimusuuza eh, nga tamalaako kubanga Bannayuganda bamumanyi nnyo. Mukadde waffe Mpuuga tukwebaza ne sikwebaza webale emirimu gy'okolera eggwanga. Bamemba ba palamenti abakyali ku mazima be balondera ku nsonga omulimu gwe mukoze gwa bbeeyi naye abo bonna abantu abalowooza nti eddembe ly'obuntu lyakusaagiramu si lyakusaagiramu gwe kubamu akafaananyi singa abadde mwana wa taata wo abadde mwana wa nnyoko nga gwe baabuza gwe waaliwulidde otya sebo madaamu sipiika ng'ogamba okugoba bamemba ba paalamenti nga tonnaba kubagoba singa abadde ku balongo nga gwe baabuza gwe waaliwulidde otya Ssebo kye tusaba nga tonnaba kuba ku nsonga gy'oyogera musooke mukole ku ddembe ly'obuntu abantu bakibalama abaabula mulabe nga mutubuulira bali ludda wa tulabe aba baziikibwa baziikibwe baddamulira bali ludda wa kyensonga eriwo mwe abagamba nti bannange nti abantu baali badde bateesa gwe singa abadde mwana wa tatawo nyoka ayinza okubeera ku kitanda n'ogamba nti tugende tugende tulime Ah, ensonga gye tuliko ya ddembe lya buntu owa nrm owa cp naye eddembe ly'obuntu limukakatako wano omulembe gwa upc gwaliwo mwana twekali nabo babulya baba bakwatako bakaaba kakati mwe abalyayo abayoyoma nti bano abantu bakoze ku ddembe lya tebagenze kuteesa bateese ku ki nga kiri ekyabatumwa ekyaba bantu baabwe tekikoleddwako ah! Awo Uganda wetuuse ah, buli munauganda awo waali General Museveni tajja kusobola Uganda eno Ajja gifiiringa, ajja giwulira, ajja gikakasa nti Bannayuganda we baali baavaawo kati bantu balala ate nga baagala nkyukakyuka. Mwami Museveni oba ayagala oba tayagala, Uganda ajja gifuluma ng'ataddeko njabala. Kibalama John Bosco tumwetaaga, twetaaga abantu baffe. Lok Mathias Mpuuga Nsamba, thank you, weebale nnyo omulimu gw'okola. Hey, ne Bannayuganda buli omu gy'ali weebale nnyo, weebalire ddala. President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, asante sana. Mbaagala nnyo mwenna abaliko, twongere okulwanirira abantu baffe abaabuzibwawo, abasajja basobole obbasesema. Omukama abankuumire, mweraba.